wanvumuko kakwasaamu ku nnaku ne tufunemu ekyokuyiga. Ekintu kyengenda okugamba kyapeninga Dubai saawa zino. Waliwo omwami aludde ku mobile money. Omwami aludde ku mobile money naye asiiza abaana b'abendi Silimu Dubai wano. Sijja kugera linnya lyo, sijja kupostinga kifaananyi kye, naye wuliriza emboozi. Omwami ono yava Uganda ng'akimanyi mulwadde wa Silimu. Banange wane Dubai Silimu wali ate empeke bazimira abaana. Omwami oyo yalina Kadaama we mu kiyumba. Kadaama ng'abeera asindika ssente ng'asindikira boyfriend we. Kadaama olwava mu kiyumba najje wa boyfriend we. Ne batandika okubeera bonna. Ne babeera bonna. Naye omwami ono mu bed space we baali babeera yali talina nsonyi. Ng'alekawo mukazi we mu katanda ka wansi n'agenda muka waggulu ne yeebaka n'omulala. Nga ye tayagala kumanya byenjogera ge mazima. Kaka kutande nti obadde muwala ovudde oze kusulawo oba oze onoonya mulimu era akugaziyo okugulu n'akwebakako. Omukyala ono Kadaama yali avudde mu kiyumba. Sente ze zonna ezakolanga yaziwanga boyfriend napangisaawo egundi, napangisaawo ka bed space, sente zimu naziteeka ku mobile money. Omwami ono gwe njogerako akola ku mobile money ku Banias. Sogedde erinnya lyo ate sitaddeyo kifaananyi ekyo naye ossa abaana b'abantu. Then omukyala ono yagenda okulaba nga alwala nnyo, nga mu butuufu alwala nnyo ne yeekebera. Yangulako obustrip akasooka nenkamuwa ne yeekebera akasooka. Agenda okulaba layini ziri bbiri si ne T zonna zireese ekiraga nti ali positive. N'agulako okubiri ng'ali yekka nako ne kamulaga positive. Nalowooza obuntu buno bukyamu n'agulako okusatu. Jukira taliiko amukansolinga nti munange guma kola ki. N'agulako okusatu. Akokusatu n'alaba ng'akooye. Results positive. N'abala mu kiyumba gy'abadde ewaka gy'avudde ebbanga ly'amaze nga yeekuumye n'engeri gy'afunyemu Silimu amangu ddala ng'abadde yeesiga omuntu ng'agamba Uganda talina Silimu era buli ajja ku Kyeeyo abeera talina bulwadde. Yeesiga nnyo omusajja naye kuba omusajja yagenda okumuntira e Dubai. Laba bulwadde bweweekuumira ebbanga lyonna n'ogenda mu kiyumba ky'Omuwarabu n'omalako contract n'ojja ne weesiga omuntu akwanidde ku online n'omuwa buli kimu ekikyo n'akutta ate nga takwagala. Baayawukana ne Gaayi. Ekyennaku ekisinga okukwasa ennaku, Gaayi ono yali abawala bonna bwe bed space nga beebaseeko nga mulimu n'ekiwala bambi ekirala kinoonya omulimu nga kitandise n'okumanyiira ono omukyala mukulu nga kibeera kimusekerera babanga baakusuulawo guma ekyabulamu gwe kiri mu nze. Omukyala ono bwe yamala okwekebera jjukira yasooka n'aguma naye yakuba omulanga ndi mulwadde. Twamugamba sirika bajja kukusekerera. Sirika. Naye ekyamuyitirirako ng'ono amusojja ng'abeera amusekera. Mukimanya abakazi musekerera bannamwe ng'oli bamusuddewo nga bakwanye ggwe. Omukyala ono kyava amugamba gakulemye kwekebeza otandike eddagala ogironja Samira. Nakulabira emisinde mu bed space eyo ng'abaana banoonya ki? Ng'abaana banoonya buli mwana gwe bali bebaseeko anoonya kakebera. Gaayi ye tatayiza kasitojja tayagala kukwanagaziya bugazi ayagala kwebakeko. Sex yawooma kituufu, it is nature. Naye okwekebeza kintu kikulu nnyo. Bustripu obukola bw'oba tosobola kwekebeza bireke. Sex mwesonyiwa. Silimu mwali mu Dubai. Weebuuze asse bantu bameka hajati yagenda okulaba nga mbutuufu. Mukyalo n'agenda okulaba mu butuufu alwala kyava agula ku strip. Yagula strip ezo. So muganda wange be careful. Nkimanyi video eno mpanvu nefuna ekyokuyiga. Alwala kyava agula ku strip. Yagula strip ezo.
So muganda wange, be careful. Nkimanyi video no mpanvu. Nefu nekyokuyiga. Obulwadde gye buli mu Dubai, Silimu aluma. Silimu ono taluma nga tomulina. Ate Silimu taleeta stress nga tomulina. Kyalo ne yafuna stress, yakogga muko, nakola ki, naye yamala n'ayimirira, still naye mwali mu Dubai. Bonna teri yafuluma. So guys, be careful. Weekuume. I sign out. Story kano kajja kuba kawanvu mukko, kakwasaamu ku nnaku. Ne tufunemu ekyokuyiga. Ekintu kyengenda okugamba kyapeninga Dubai saawa zino. Waliwo omwami aludde ku mobile money. Omwami aludde ku mobile money naye asiiza abaana b'abendi Silimu Dubai wano. Sijja kugera linnya lyo, sijja kupostinga kifaananyi kye. Naye wuliriza emboozi. Omwami ono yava Uganda ng'akimanyi mulwadde wa Silimu. Bannange, wane